Libadde essanyu jjereere His Excellency Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi, the President of Uganda, ng'akyaddeko wano ku Parliament era ng'azze mu lukiiko olwa bajeti y'eggwanga olwa alternative budget olwayitiddwa omukulu Honorable Ssenyonyi era ng'ababaka bangi bazze okwetaba mu lukiiko luno. Bw'atyo His Excellency Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi naye afuye okulaba ng'abaawo mu lukiiko luno. Baganda bange, His Excellency twamulabye ng'ali mitala w'amayanja naye ate munange afiisizza akadde era najja mu lukiiko luno. Embeera bw'ekyo bw'eri, omukulu Mathias Mpuga Nsamba awamu n'akabinja ke bo bonna tewali alabiseewo kwegamba bo baasiibulira ddala, which is okay. Naffe tetubalinaako buzibu wabula okuggyako okubasabira ebirungi ebyereere ne gye balaze eyo baleme kuba bankwe era n'abaana baabwe baleme batendeka nga bankwe, babatendeke obwerufu n'obuntu bulamu kubanga ekkubo lyokka litwala ensi eno mu maaso. Omulungi waffe President Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi ndowooza omulaba awo abadde mu ofiisi ya Leader of Opposition era nga omukulu Honorable Ssenyonyi ayaniriza President Kyagulanyi Ssentamu n'omukwano n'essanyu ery'enjawulo era ndowooza His Excellency gwe mulundize ogusoose okuba nga akyalako ku Parliament kuno nga tuli mu bukulembeze bwa Honorable Ssenyonyi, Leader of Opposition waffe abatamkyalirangako era nga tayingirangako mu ofiisi ye ne President waffe omulungi Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi olwaleero amukyaliddeko. Kituwadde amaanyi, kituwadde omukwano era kituwadde essanyu, kituwadde obumu, kituwadde okwagalana, kitukipinze nga tuli b'amaanyi ate nga tutambula. Tweyanza nnyo President bwe bali tusuulira mwoyo ate n'ojja n'otukyalirako. Tusiimye nnyo Mukama waffe, tusaba tutambule bwe tuti, agali awamu ge galuma ennyama era agali awamu bannayuganda gwe bafunvubidde okulaba nga ttereeza eggwanga. Tusuubira nti bingi bikolebwa, bingi byogerwa era bingi bituusiddwawo. Tusuubira nti tujja funa Uganda ey'ewamu, Uganda ey'enjawulo, Uganda etutwala mu maaso era tweyanzizza oli buli yamu yenna alina kyakola okulaba nga tugatta ku ggwanga lino nga litambula nga ligenda mu maaso. Ku lwa Uganda yaffe n'eggwanga lino tumanyi tugenda funa bingi nnyo ebyokola era tusuubira nti tujja funa Uganda ennungi. Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi azze n'obubaka obulungi nno muganda wange bw'aleetedde ababaka ba Parliament era bw'atyo n'agamba omukulu Mathias Mpuga Nsamba tetuddamu muwa budde bwaffe kubanga ng'ekibiina twamuggyako engalo, twakola ekituufu kye tulina okukola ne bannayuganda nammwe mwakiraba. Abo abaagala okulaba amazima baakiraba, bataagala okulaba amazima era amazima tebaligalaba, balisigala bwe batyo mu kizikiza era balisubwa ne Kristo ng'azze nga beefuula abatamulaba n'abayitako. Naye President agambye nti ebitalina makulu tetubiwa makulu. Kankwe ku bigambo by'omukulu Let's do this first to get Uganda. Kiwedde. I think the space is enough. We can. Let's just arrange out. Kusooka nebaziza liida waffe watimu yaffe ya Parliament Honorable Ssenyonyi ne ttiimu yonna gy'akoze nayo okufulumya bajeti yaffe eno etali nnene nnyo naye ate ng'efokasinga ku bintu ebiyamba abantu ng'egoberera n'omulamwa oguusitula eddembe ly'abantu si kweyagala bweyagazi naye n'okuenjoyinga oba okunyumirwa oba okweyagalira mu bintu ebyo bibasaanira okweyagaliramu mu mateeka. Naye okusingira ddala obubaka bwange wakati mu kubeebaza olw'okuvaayo ne bajeti eno ennungi n'ebirowoozo ebirungi mbajjukiza abakulembeze baffe nti
ebirowoozo ebirungi tujja nabyo bibadde nga bireetebwa naye ekizibu kye tulina ebirowoozo bikoma kuleetebwa. Ekizibu ekisinga ekya Uganda yenna kyemalira Yoweri Museveni nga ye sente z'eggwanga zonna azimalira mu kwekumira mu buyinza, kugulirira abakulembeze bamwetoolodde na kunyigiriza abantu. So ekizibu kye tulina okusooka okugyawo yenna kyemalira Museveni, then tubeere n'eddembe ebisaasanya sente za Uganda si mu kwejalabya naye mu kutereeza ebyo ebisaana okutaasa abantu ng'amasomero, ng'amalwaliro n'ebirala bifaanana bwe bityo. Kikyeyongera ku nsonga ezigenda mu maaso batowulira mu paalamenti naddala ensonga za komishona mutuuseewo? Well, saagala ensonga eno nene egiridusinga ku muntu omu. Ensonga gye mbadde sikonyeeko ensonga y'enguzi ekutte ejjembe. Newankubadde omu ku ffe naye yasanga mu nsonga eyo, naye abamukulira be basinga okulya enguzi, okugeza sipiika waffe wano, sipiika wa paliamenti ya Uganda yenna kinku mu kulya enguzi. Era ekyo kyetaaga okwogerwako, ensi n'ekimanya, n'ensi n'emukolinga out, kubanga sente ezoonoonebwa paliamenti eno zisobola okukyusa obulamu bw'abantu bungi nnyo. So obuli bw'enguzi ye kansa ayonoonye Uganda, kati kyafuuka institutional. Enguzi yafuuka ngeri ya kwekumira mu buyinza na ngeri ya kukakanya abavuganya gavumenti. So enguzi ng'ekulemberwa Anita Amongo, sipiika wa wano, nga mulimu si bokka ba NRM naye nga mulimu n'abaffe, kizibu nnyo era nakyo tulina okirwanyisa, ate tujja kirwanyisa. Ffe nga NUP tujja kukozesa ebikolwa si bigambo. We tulina obuyinza bwonna okulwanyisa enguzi, naye twagala na buli kitongole kya gavumenti kikozesa obuyinza obwo okulwanyisa enguzi, kuba enguzi yesizigiriza Uganda emabega. Mu kaseera kano mu kibiina kyammwe mujjudde kanjite obutalotalo oba entalotalo, tekikosengejja mulina okutambulawo emirimu gyammwe otandika? Ensonga y'obutalotalo mmwe bannamawulire mmwe abagiteekawo, tewali lutalo lwonna okuleka ng'oŋŋamba nti okola ekituufu luba lutalo. Okola ekituufu we luba lutalo, then tuli mu lutalo, era tulina okubeera mu lutalo nga tulwanyisa enguzi, nga tulwanyisa obulyake, nga tulwanyisa obwannakyemalira, luba lutalo. So si mu kibiina kyaffe, nze ndowooza mu kibiina kyaffe twandibadde nga ekyokulabirako. Buli muntu kabeere nga sipiika wa paliamenti yalidde enguzi, kabeere nga minisita n'akangavulwa nga bwe kirina okubeera. Ffe nga NUP tubawa kyakulabirako, tuli option. Era mu Uganda empya bwe tubikola, bwe tujja obikola nga tumaze okukuba nakyemalira. Kibyogera ku bigambo bya Honorable Mpuga bye yagamba nti under siege. Saagala nnyo kukendeeza kwogera kwange kukukakanya ate kusa ku bammemba bange benkulembera mu kibiina. Njagala nnyo njogere ku nsonga ezigasa eggwanga lyonna. Kati bajeti eno si ya NUP yokka, wabula reflectinga ekifaananyi kya opposition yonna. So saagala ensonga za NUP ate nziyingize mu bibiina ebirala. Njagala njogere ku kintu ekigasa eggwanga lyonna, si kibiina kyokka nga NUP. Webale nnyo. Abalina endowooza nti wanegotiating okutaaba mu kwaguzi ba Kyanaku nnyo okubeera mu nsi nga tulowooza nti bwabaawo obumenyi bw'amateeka olina kuteesa n'amenya amateeka. Bwabaawo obumenyi bw'amateeka nga waliwo evidence oba obujulizi obumulumika, then amateeka gakole. Bwe mugamba nti omuntu bw'aba amenya etteeka bateesaganye naye, then tugyewo amateeka bibeere byakuteesaganya. Baganda baffe abaasibwa mu makomera tebalina musango, n'olw'ensonga eyo balina okuyimbulwa embagirawo awatali kakwakulizo kuba tebalina musango. Bwe baba balina omusango baleetebwe mu kooti bavunaanibwe, omusango gubake mu vi oba bagusinge bejjerere. So si kuteesaganya nabo. Eyo enkola ya kiyeekera, tetukkiriziganya nayo, tukkiriziganya mu nfuga ey'amateeka, era bwe tunatwala obuyinza y'enfuga gye tujja okutambulira. Let's start with the issue of the prisoners, political prisoners. Are you negotiating? We are free. It is unfortunate that we live in a country where the leadership thinks, or the rulership thinks, that when somebody commits a crime, you have to negotiate. If somebody commits a crime, then let the evidence be presented, let them be presented in a competent court, and let them be either convicted or acquitted. We are not going to negotiate our rights. We believe in the rule of law. If there is the rule of law in Uganda, let it work. If the courts function in Uganda, let them work. Our brothers and sisters who are in prison for the longest time, the political prisoners, are innocent, and we continue to demand their unconditional release. We are not going to negotiate because
if you ask us to negotiate, what do you want us to give in exchange for our freedom? Bobo yagala tuteesaganye n'omuntu ng'akutte baganda baffe nga tebalina musango, oyagala ffe tumuwe eki atuwe baganda baffe, kubanga kibamba sibira ddembe lyabwe, ate eddembe lyabwe eryo si beetegefu ddiwaayo, ne bwe banaateebwa bajja kusigala nga bayayanira eddembe lyabwe. So siri akuteesaako naye lyabwe bange kuba constitution erigarantinga. How far have you gone with handling the issue of Commissioner Mathias Mpuga? Well, everything we do it in the open. We are a transparent political party. And what happened was in public. The information came from the public domain and we dealt with it as our permit. But the speaker responded. What's your take on the speaker's letter? The speaker is a criminal herself. The speaker is a criminal, so we don't really have time to exchange with criminals. Thank you very much. At this moment, internal conflicts has infiltrated your party. Will this affect the potential alternative policies? The so-called internal conflicts are a creation of the media. As you have seen, so many TVs have been on rampage, trying to create a non-existent impression that we have conflicts. No, they're not conflicts. The only conflict we have is with criminality, is with corruption, and we deal with corruption as people that know that corruption is a cancer that has bedeviled our country. Thank you. Maybe lastly, Honorable Mpuga says you are under siege and doesn't know how to help you. What's your take on this statement? Well, we major on majors and minor on minors. Thank you. Kale mwebale nnyo ndowooza ebisinga mbiwulidde tetugenda kusukka president ajunzise bulungi kuba oli nga bwandijaagadde ebiseera ebisinga yeewala nnyo okubeera mu ntalo naye bannamawulire bagezaako kiteekawo era awunzise nga bwe badde baagala abagambye talina budde bwogera ku buntu we major on majors and minors on minors. His Excellency the Republic of Uganda. Mr. President, invited guests, honorable colleagues from NUP, from FDC, UPC, DP, JMA, PPP, and independents, the director and staff of the Office of the Leader of the Opposition, members of the press, ladies and gentlemen, a very good morning and a warm welcome. Before I go further, I just want to ensure we have learned of the news, or at least to reiterate the same. One of our comrades in the struggle, Sarah Eperu, who's been part of the Forum for Democratic Change and has been part of the leadership for a while and an activist, passed on. We learned of this very unfortunate incident. I'd like to request our colleagues to stand for a minute so we can observe a moment of silence of Sarah Eperu. May her soul rest in eternal peace. Ladies and gentlemen, as we undertake the process of preparing the budget for the financial year 2024-2025,
we're deeply humbled by the profound ask by the people of Uganda. Their confidence in our abilities as their elected representatives is not just a privilege, but also a solemn responsibility. We understand the weight of this trust that has been a problem that he'll be able. He and his cronies live in extreme luxury while our hospitals are sick and our schools are rotting away. Yes, we have alternative policies. Yes, we have brilliant minds here in Parliament, wonderful at economics, wonderful at debating and all that. But we shall resource is our collective determination and collective will to have a free country, and after having that, then we shall go ahead to build a Uganda where all Ugandans are equal regardless of their ethnicity, regardless of where they come from, regardless of religion, tribe or social class. Reducing their budget to the nation. As you've heard, the president has challenged them that even if they speak a lot of English, even if they have good alternative policies, without changing the government, they are doing nothing. Don't cheat yourself, Joe! Out of over 60 MPs from the opposition, you can check the numbers and you see how many are around. Because he has challenged them to continue spreading. 10. One hand and turn around your bodies like this. On behalf. Thank you so much, Mr. President, for giving us your time. Let's do this first to get to Uganda. Chiwedde. I think the space is enough. We can just arrange out. Webale kusooka nebaziza liida waffe watimu yaffe ya Parliament Bwalengedde Ssenyonyi ne ttiimu yonna gy'akoze nayo okufulumya bajeti yaffe eno etali nnene nnyo naye ate ng'efokasinga ku bintu ebiyamba abantu ng'egoberera n'omulamwa ogusitula eddembe ly'abantu si kweyagala bweyagazi naye n'okuenjoyinga oba okunyumirwa oba okweyagalira mu bintu ebyo bibasaanira okweyagaliramu mu mateeka. Naye okusingira ddala obubaka bwange wakati mu kubeebaza olw'okuvaayo ne bajeti eno ennungi n'ebirowoozo ebirungi mbajjukiza abakulembeze baffe nti ebirowoozo ebirungi tujja nabyo bibadde nga bireetebwa naye ekizibu kye tulina nti ebirowoozo bikoma kuleetebwa. Ekizibu ekisinga ekya Uganda yenna kyemalira Yoweri Museveni nga ye sente z'eggwanga zonna azimalira mu kwekumira mu buyinza kugulirira abakulembeze bamwetoolodde na kunyigiriza abantu. So ekizibu kye tulina okusooka okugyawo yenna kyemalira Museveni, then tubeere n'eddembe ebisaasanya sente za Uganda si mu kwejalabya naye mu kutereeza ebyo ebisaana okutaasa abantu ng'amasomero ng'amalwaliro n'ebirala bifaanana bwe bityo. Kiki oyogera ku nsonga ezigenda mu maaso badde owulira mu Parliament naddala ensonga za komishona mutuuseewo? Well, saagala ensonga eno nene egireducinga ku muntu omu. Ensonga gye mbadde sikonyeeko ensonga y'enguzi ekutte ejjembe. Newankubadde omu ku ffe naye yasanga mu nsonga eyo naye abamukulira bye basinga okulya enguzi okugeza sipiika waffe wano, sipiika wa Parliament ya Uganda ye Nakinku mu kulya enguzi
era ekyo kyetaaga okwogerwako ensi n'ekimanya n'ensi nemukolinga out kubanga sente ezoonoonebwa paliamenti eno zisobola okukyusa obulamu bw'abantu bungi nnyo. So obuli bw'enguzi ye kansa ayonoonye Uganda kati kyafuuka institutional. Enguzi yafuuka ngeri yakwekumira mu buyinza na ngeri yakukakanya abavuganya gavumenti. So enguzi ng'ekulemberwa Anita Amongo sipiika wa wano nga mulimu si bokka ba NRM naye nga mulimu n'abaffe kizibu nnyo era nakyo tulina okirwanyisa ate tujja kirwanyisa. Ffe nga NUP tujja kukozesa ebikolwa si bigambo we tulina obuyinza wonna okulwanyisa enguzi naye twagala na buli kitongole kya gavumenti kikozesa obuyinza obwo okulwanyisa enguzi kuba enguzi yesizigiriza Uganda emabega. Mu kaseera kano mu kibiina kyammwe mujjudde kanjite obutalotalo oba entalotalo tekikose nga gyamulina okutambuzawo emirimu gyammwe otandika ensonga y'obutalotalo mmwe bannamawulire mmwe abagiteekawo tewali lutalo lwonna okuleka ng'oŋŋamba nti okola ekituufu luba lutalo. Okola ekituufu we luba lutalo then tuli mu lutalo era tulina okubeera mu lutalo nga tulwanyisa enguzi nga tulwanyisa obulyake nga tulwanyisa obwannakyemalira ddo luba lutalo. So si mu kibiina kyaffe nze ndowooza mu kibiina kyaffe twandibadde nga ekyokulabirako buli muntu kabeere nga sipiika wa paliamenti yalidde enguzi kabeere nga minisita n'akangavulwa nga bwe kirina okubeera. Ffe nga NUP tuba wa kyakulabirako tuli option era mu Uganda empya bwe tubikola bwe tujja obikola nga tumaze okugoba nakyemalira. Kibyogera ku bigambo bya Honorable Mpuga bye yagamba nti you are under siege. Saagala nnyo kukendeeza kwogera kwange kukukakanya ate kusa ku bammemba bange benkulembera mu kibiina. Njagala nnyo njogere ku nsonga ezigasa eggwanga lyonna. Kati budget eno si ya NUP yokka wabula reflectinga ekifaananyi kya opposition yonna. So saagala ensonga za NUP ate nziyingize mu bibiina ebirala. Njagala njogere ku kintu ekigasa eggwanga lyonna si kibiina kyokka nga NUP. Webale nnyo. Abalina endowooza nti wanegotiating okutaaba mu bawagizi ba NUP. Kyanaku nnyo okubeera mu nsi nga tulowooza nti bwabaawo obumenyi bw'amateeka olina kuteesa n'amenya amateeka. Bwabaawo obumenyi bw'amateeka nga waliwo evidence oba obujulizi obumulumika then amateeka gakole. Bwe mugamba nti omuntu bw'aba amenya etteeka bateesaganye naye then tugyewo amateeka bibeere byakuteesaganya. Baganda baffe abaasibwa mu makomera tebalina musango n'olw'ensonga eyo balina okuyimbulwa embagirawo awatali kakwakulizo kuba tebalina musango. Bwe baba balina omusango baleetebwe mu kooti bavunaanibwe omusango gubake muvi oba bagusinge bejjerere. So si kuteesaganya nabo. Eyo enkola yakiyeekera tetukkiriziganya nayo tukkiriziganya mu nfuga ey'amateeka era bwe tunatwala obuyinza y'enfuga gye tujja okutambuliramu. It is unfortunate that we live in a country where the leadership thinks or the rulership thinks that when somebody commits a crime, you have to negotiate. If somebody commits a crime, then let the evidence be presented, let them be presented in a competent court, and let them be either convicted or acquitted. We are not going to negotiate our rights. We believe in the rule of law. If there is the rule of law in Uganda, let it work. If the courts function in Uganda, let them work. Our brothers and sisters who are in prison for the longest time, the political prisoners, are innocent, and we continue to demand their unconditional release. We are not going to negotiate, because if you ask us to negotiate, what do you want us to give in exchange for our freedom? Bobo yagala tuteesaganye n'omuntu ng'akutte baganda baffe nga tebalina musango, oyagala ffe tumuwe eki atuwe baganda baffe kubanga kibamba sibira dembe lyabwe, ate eddembe lyabwe eryo si beetegefu ddiwaayo, ne bwe banaateebwa bajja kusigala nga bayanira eddembe lyabwe. So si lyakuteesaako naye lyabwe bange kuba constitution erigarantinga. How far have you gone with handling the issue of Commissioner Matthias Mpuga? Well, everything we do it in the open. We are a transparent political party. And what happened was in public. The information came from the public domain, and we dealt with it as our moral permit. But the speaker responded. What's your take on the speaker's letter? The speaker is a criminal herself. The speaker is a criminal, so we don't really have time to exchange with criminals. Thank you very much. At this moment, internal conflicts has infiltrated your party.
Won't this affect the potential alternative policies? The so-called internal conflicts are a creation of the media. As you have seen, so many TVs have been out, on rampage, trying to create a non-existent impression that we have conflicts. No, they're not conflicts. The only conflict we have is with criminality, is with corruption, and we deal with corruption as people that know that corruption is a cancer that has bedeviled our country. Thank you. Maybe lastly, Honorable Mpuga says you are under siege and doesn't know how to help you. What's your take on this statement? Well, we major on majors and minor on minors. Thank you. Kale mwebale nnyo ndowooza ebisinga mbiwulidde tetugenda kusukaawo President agiwunzise bulungi kuba oli nga bwandijaagadde ebiseera ebisinga yeewala nnyo okubeera mu ntalo naye bannamawulire bagezaako kiteekawo era awunzise nga bwe baagala abagambye talina budde bwogera ku muntu we major on majors and minors on minors. His Excellency the Republic of Uganda. Embeera bw'etyo bw'eri omukulu His Excellency the Elected President of Uganda Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine bw'atyo bw'alabise ku Parliament olunaku olwaleero era nga libadde essanyu jjereere. Pulezidenti waffe omulungi atuukidde maanyi Mathias Mpuuga Nsamba bw'atyo n'afubutukawo emisinde. Baganda bange mikwano gyange bw'atyo His Excellency Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine gwe tuli naye tweyanziza nnyo Pulezidenti waffe webale kwagala ggwanga webale kubeerawo ku lwa bannayuganda tuli basiimu nnyo mukama waffe oyo ye pulezidenti w'abantu. Ndowooza abakyawuliriza pulezidenti mubalaba webali bulungi nnyo bakyagenda mu maaso n'okukola enteekateeka ate era n'okwaniriza pulezidenti waabwe. Bannayuganda mwenna abakyasigadde ku mulamwa tweyanziza. Mpuuga talabiddwako talina waalabiddwako Mpuuga. Mpuuga odduka ki ku Paalamenti? Todduka Mpuuga. Mpuuga todduka baaba todduka Mpuuga todduka Mpuuga todduka tokkirizibwa kudduka ku Paalamenti. Muganda wange mikwano gyange Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine His Excellency bw'atyo bw'alabise ku Paalamenti olunaku olwaleero era nga libadde essanyu jjereere.